Yiga Oluganda Mugabuutikidde. Olunaku lw'eggulo basebo ne bannyabo twabadde tusenvula nga tulaga olulimi olugendera ku maaso ne tulaga olugero olugamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba, nga kitegeeza nti abakulu babeera n'amagezi agalengera ekintu nga tekinnaba kubaawo, n'olwekyo tituteekwa kuziimuula bibuuliriro byabwe. Olwaleero tugenda kutunuulira olugero olugamba nti atamanyi liiso bwe liruma, atamanyi liiso bwe liruma anyiga mulya mmindi, anyiga mulya mmindi. Eriiso ly'emmindi we wano we bateeramu taaba wano. Bw'oteekamu taaba n'omunyiga asobole okugendamu obulungi. Awo Abaganda bagereesa nti awo nno tamanyi liiso bwe liruma, olaba anyize mu ly'emmindi. Naye ng'amakulu agalimu nti abantu emirundi egisinga beefaako bokka. Abantu tebatera kumanya bizibu bya bannaabwe. N'olwekyo ne kituyigiriza okufa ku bannaffe. Nti tuteekwa okufa ku bannaffe ababeera mu mbeera enzibu, so si kwefaako ffekka, kubanga atamanyi liiso bwe liruma anyiga mulya mmindi. Mwebale nnyo.